voulait obtenir en Afrique. Mabazi. Omwana aliriddawa. Omwana aliriddawa. Okuvolo yagenda palapalanya n'ebigambo bingi, tulina entambi zonna ngaze agezaako kunneetondera mbu nga nyinnyonnyola nti omusumba Jackson Ssenyonga ye yamugula, era entambi ezo weziri ng'alumiriza nti Jackson Ssenyonga bwe yamugula, ate era mbu bwe yava ewange n'amala n'addayo eri ewa Ssenyonga n'akola statement nti namukidinapinze ne muwamba nga ndi ku mudumo gwa Mmundu. Kati statement ezo n'erinnya lyange engeri gye lyayonooneka, mbadde sisobola kutuula butuuzi n'ensirika bwentyo. Naggulawo dda omusango wane ku poliisi, era tubadde tumunoonya nga yeekwese. Kati twagala aleeta omwana oyo gwe yagamba nti namurepinga ne muzaalamu omwana ne DNA demo ekolebwe, kubanga gaalo eddwaliro lyewandiika erya gavumenti lyalemererwa okufulumya DNA. Kyesimanyi oba kaali kabadi, ekyo kye saamanyi. Naye erinnya lyange lyayonooneka nnyo, sinza kutuula n'ensirika busirisi. So n'olwekyo omukyalo omu alina okutunnyonnyola ani eyamugula okwonoona erinnya lyange ngaate mbulamu bwange simusisinkanangako. So y'ensonga lwaki ntutte obuvunaanyizibwa tubadde tumunoonya buli kaseera okutuusa Mukama lwatuyambye. Ye kennyininnyini omanye Katonda nga nakozesa ensobi. Ye kennyininnyini yatandise okunfuna ku WhatsApp n'atandika okukyatinga nange nga nsaba ekisonyiwo, papa nsonyiwa, omusajja yankozesa ate biki n'okunsasula ati yansasula Ssenyonga biki. Kati n'empulira nonsense nga nze erinnya lyange lyayonooneka, sirina bwe ntegeeza ggwanga nti bannange ebintu bino tebyali bituufu. Y'ensonga lwaki akwatiddwa n'aleetebwa wano ku poliisi tulabe ebiddako. Era mpulaninga nabo okugenda kasaka tumaze okukwata omukyalo, kubanga kye nalowooza aba DNA bayinza okuŋŋamba nti result si tetuziwa gwe muntu omu, olina okujja n'oli gwe ki maama w'omwana. Kakati ate nga tumunoonya tetumulaba okuva olwo, kyova olwo akati njagala ne DNA eddwaliro lyewandiika eyanditeekeko akazito lifulumye DNA, kubanga erinnya lyange lyaswazibwa ekimala. Siraba lwaki DNA z'abantu zimala omwezi gumu wiiki bbiri. Wane ya Muhammad Nsereko yamala nnaku ezi bbiri nefuluma, naye nze lwaki DNA zange tebazifulumya ne balaga ensi, babanga ddala omwana wange ndiredde omulabirira. Pastor Singa, ogwa deformation emisango giri ebiri, yasooka n'agamba namurepinga, we wayitawo ekiseera n'agamba ate namukidinapinga ng'ali n'omwana we batambula mu katale ne mukidinapinga ku mudumo gw'Emmundu. Kati nze igasibeeranga na Mmundu, njagala leeta obukakafu. Era wawe twamukidinapingira nga ndina omudumu gw'Emmundu, nga ndina omwana omuwala Shakira nga bwe yagamba. Kati egyo gy'emisango egimuvunaanya. Pastor Singa, riza zikomawo nga ziri negative, kikyozaako okusha ku mukyalo ono? Nga ziri negative nti omwana wange. Andi siwo. Nti omwana si wange. Ensonga zirina okweyongerayo, balina okisasulira, alina okuleeta oyo eyamugula. Balina okisasulira ne bakiryalinga erinnya lyange. Ekivuddeyo munda bamututte, ne bamuggyako statement, nange ne banzigyako ezange eyange statement. Kati programu eriwo ya kumutwala kodi Kampala, fayiro ye bamaze okipackaging obulungi, naye nga mu byonna alina omutima
ogwagala okwetonda n'okutegeeza ensi nti ebintu bino tebyali bituufu omusumba Jackson Ssenyonga yali abimutaddemu. Ekyokubiri ensonga y'omwana yakolebwako DNA gwe yaleeta nti namureepinga ne muzaalamu omwana tugambye nti omwana akyaliyo kati ku ssomero lyani lya Ssenyonga. Ovuuki lwaki nsazeewo poliisi musigazi nti njagala omwana oyo aleetebwe oba ali ku ssomero lya Pastor Ssenyonga agenda anonebweyo tuddemu tukole DNA. Tuddemu tukole DNA kubanga kirabika eddwaliro erya gavumenti lyetuwa n'ekitiibwa okubanga ne ku ssaawa ya leero terifulumyangaliza utusiza DNA ze twakola. Ng'ate twazikola mu mwezi gwa Feb ne batuwa omwezi gumu results okubanga zifulumya. Naye tezaafulumya. Nabisoma mawulire ga Daily Monitor nti results zaafulumye zaagenze wa DPP. DPP, is it a DPP? Kakati nengamba nti owekitiibwa DPP, ofiisi etujiwa ekitiibwa. Lwaki tevaayo neetangaaza ku nsonga z'omusumba ga DNA yakolebwa? Eddwaliro eryaggala erya gavumenti, lwaki terivaayo neritangaaza DNA yakolebwa ku mwana oyo? Okiwulidde? So kati njagala DNA yo, eyizo basse ekyo omwana ajjibweyo yonna gy'ali, tukole DNA mu malwaliro amalala. Njagala DNA ne famire yange emanye omwana wange oba si wange. Tutegeezezza nti omwana ali ku ssomero lya Pastor Ssenyonga Mukono Seeta. Nti oyo omwana ali eyo mu ssomero yasoma gye tulina okumufuna. So kati n'olwekyo njagala poliisi tugende omwana gy'ali ajjibweyo tuddemu tukole DNA. Ka DNA fulume ategeeze ensi amazima g'ekintu kino gaali gatya. Kubanga erinnya lyange lyayonooneka mu bintu by'ekisiruwa ebiti. Okwonoona erinnya ly'omuntu lyakoleredde ebbanga siina bwe mmatiza nsi nti ekintu kino tekyali kituufu. Kati yo yalina okuvaayo ategeeze ensi. Ndi musumba asonyiwa, ndi ledde okumusonyiwa, naye erinnya lyange lirina okubeera nga liri cleared. Pastor Ssenyonga nze sirina kye nja mmukola kubanga nze sirwana ntalo za kisibo siddaamu kulwana. Naye ekirala nti omuntu amulumiriza ye ayina embabazi enju yalumiriza Ssenyonga olukwe lwonna nga bwe lwapangibwa. Kati nze Ssenyonga of which Ssenyonga nsinza okumubeerera ekyangu okwegaana ayina embabazi nti yetabikolangako. Naye kirungi waliwo n'entambi nga Ssenyonga mwerokaminga katuutike ayina embabazi awo obujulizi kuyiga. Kati obujulizi obwo ayinza obutabusimatuka era nsuubira okuggulawo era kati omusango gusookedde kwayina mbabazi ogwa defamation ate n'okunteekako ekyokuba nti namukidinapinga ng'akozesa mukozesa ku gun point. Kati ebyo byonna bye njagala ensi etegeere. Nze sikolanga na training sikwatanga yadde n'ekikulukulu omusumba. Kati njagala ensi etegeere bw'abanga ne Ssenyonga yakirimu naye ayitibwe annyonnyole saidi ye kyenjagala kyokka. Obanga poliisi etya Ssenyonga era nsaba ow'ekitiibwa Onyango vaayo oyogere ku mulundi guli nga bwe wayogera ne kino vaayo otangaaze ensi kubanga kati poliisi yaffe babakozesa bukozesa ne mukola ensobi. N'omala gafulumya amawulire Mbuyiga akwatiddwa olw'omukazi gwe yareepinga naye nga temumaze kukola enough research. Kati nsaba ow'ekitiibwa Onyango oveeyo oddemu otangaze ensonga eno. Ekyokubiri otangaze results ziri ku ki? Nga wasobola okwogera nga ndi mukomera nga bwe bansibye. Kati lwaki tovaayo n'oyogera results ezaakolebwa za DNA lwaki tezivaayo? Erinnya lyange linnuma.